Wakati mu kungubagira munna FDC era omuyimbi Kayingo omusanyusa mu kibiina kya FDC Adamu Mulwana Saalongeria Sirukwago ono nga ye president w'ekibiina kya FDC w'ekiwayi Katonga akubiriza bannayuganda okukozesanga ebitone byabwe kubanga ono y'omu ku kaweefube mwe basobola okuyita okukyusa eggwanga lyabwe nga Mulwana bw'akoze. Era obuvunaanyizibwa bwe tulina ffenna abali wano kinnoomu kozesa kyonna ky'osobola Omukama Katonda kye yakuwa fuba nnyo okulaba nti okozesa ekyo era ssemateeka kye yateekamu. Mulwana mu struggle ng'egenda mu maaso nga bwe babuulidde ebyafaayo Asumaani bw'abireese ne dokita we yabinnyonnyoddeko wali ye yagamba nti nze bannange kyendeese mu struggle kino kirabe nga kigattako ettaffaali era ne kigattako ettaffaali ddene. Awo kindeeta kubako obwokubiri era obusembayo ekyo bw'okikola era kye neebaza Mulwana kikole ng'omanyi nti okikola ku lwa ggwanga lyo si ku lwa muntu mulala yenna. Omuloodi w'ekibuga Kampala era nga munnamateeka omutendeke akkaatiriza nti buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda okuteeka ettoffaali ku ggwanga lye nga mwoyo gwa ggwanga. Buli ali wano manya nti olina obuvunaanyizibwa okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyo. Ne bw'ofiira mu lutalo oba tofiiriridde Besigye oba ofiiriridde eggwanga lyo. Ne bw'ofunirayo ebizibu byonna by'oba ofuniddeyo tolaajana nti Besigye akoze ati ono era bataddewo engoma oyo alekeredde ono otakoze kino ono agizebwa n'ekirala byabulabe ono avumiridde abo bonna bannakigwanyizi abakozesa abantu abali mu mbeera embi naddala abalwadde okuyisaawo ebyabwe. Enkozesa y'abantu ng'ali abatolinga n'obulamu oli n'ayagala mufuule jukebox kintu ekyabulabe n'ayagala mufuule jukebox omwogeze ku by'oyagala. Nanakuwadde nnyo nga ndaba mu Paalamenti akatambi ka Cecilia Ogwala byonna Cecilia Ogwala byayiseemu ng'ali mu UPC ng'ali mu FDC ne babizingazinga mu bantu babiri nti omukazi alina akapiira mu kamwa ali wali nfunyeemu amaanyi nebaza muwala wange Anita Amongo nebaza muwala wange Ruth Acheng n'Anita Amongo n'alinda okukola ebyobufuzi akaleeta akaplaying ng'alinga agamba gw'ogenda kufa naye kankufunemu akatambi ke naatambulirako ebyobufuzi byange. Nalaba ne Balamu kyekoze bulungi muganda ntasumba aliwo. Balamu ali mu project Muhoozi ng'agenze gye bajjanjabira Ssejjirinnya naye ne recordinga n'akola nga bw'oteeka ekinusu mu jukebox n'abaayo omutwalo kuba mwana mugaka tandika oyogere bano abanoopu tebanyambye bano abagundi tebanyambye musajja wattu Ssejjirinnya nempulira nengamba Balamu nammwe mumukutte Ssejjirinnya ne mumusiba tugulubye ne tuguluba okulaba nti tumujja mu kkomera embeera ye etabukidde mu ddwaliro amini mukomera gwe Balamu n'ojja n'omulikodinga ng'omukozesa nga jukebox yogera kino bano tebanyambye mbiraba bajja babikola. That practice must stop. Mulekerewo okukozesa abalwadde nga jukebox kubanga buli omu ayambye omuntu agenda kujja ng'ayogera kiri. Retired Colonel Dr. Kiza Besigye bw'akutta omuzindaalo yennyamidde olw'abannayuganda abangi abakola ennyo naye nga tebasobola kufuna mu ntuuyo zaabwe wabula nga bannakigwanyizi be bawuuta amasavu agazivaamu. N'abagambye ennyimba z'ayimbye singa yaziyimbira mu nsi ezitegeera teyandyetaase na kuddamu kukola. Ennyimba ezo property yaazo obuzito bwandizibaddemu nga zibiri protected nga ziri marketed ne muzzukulu yandibadde aziryako ssente ku property gy'alese intellectual property gy'alese ne muzzukulu yandibadde emulabirira naye eggwanga teritaddewo embeera erabirira abakola funa mu bye bakola. Nabagambye nti alima kasooli si yafunamu atuuya n'ennyo si yafuna abatakola be balya abakola tebakola ki tebalya.
ono akoowodde bannayuganda okulwanirira eggwanga lyabwe olwo n'ekifaananyi ky'abo abafiira mu situlago kirabisibwe. Eyo Uganda gye tulina okulwanirira, kubanga bwe tutagirwanirire kitegeeza nti abafudde baba bafiiridde ki bwereere. Nze mpulira wano abagamba simanyi FDC fe nze nalekawo omulimu gwange e Nairobi mu ddwaliro nga nfuna ssente mu $, nengenda mu nsiko tulwane. Abafiira mu nsiko tebabalika, nga tulwanirira Uganda eno nakati gye tukyalwanirira. Olutalo ne tuluwangula, twamala okuluwangula abatukulembedde ne balutunda, ne batulyamu ki olukwe, ne tugamba nti ekyo tetwalwana mutukole bwe mutyo, tujja kusigala nga tukola ki, nga tulwana. Tetwalwanirira linnya NRM, no. Tetwalwanirira NRA, twalwanirira Uganda empya, buli omu gy'alinamu emikisa egikola ki, egyenkanankana. Munnamateeka Abdallah Kiwanuka akubirizza bannayuganda okufubanga ennyo okuleka omukululo basobole okujjukirwanga nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Contribution buli omu gy'osobola okukola enejjukirwanga ebbanga lyonna. Ne bw'olibanga ofudde, maaso eyo tugenda kuwangula. Politics wa mu Uganda mubi nnyo, ne bwe mbasikkiriziganya nawe mu byobufuzi bw'obeera mu kaseera akabi nnyo okujja w'oli, ne bw'obeera mu kaseera akalungi. Lwe muli kitegeera tuyinza obutakkiriziganya mu byabufuzi naye nga we are friends. Daddy wange era yawagira NRM, nga nze mpagira Dr. Kizza Besigye. Taata wange bwe yalwala Dr. Kizza Besigye yajja omulaba ne mu kumuziika yajja okuziika. Byobufuzi abantu abali civilized. Nze kati mpagira General Muhoozi Kainyogabo. Okitegeera ndoza. But Dr. Besigye is my friend. You won't believe it. Ku bantu bennyina ku bifaananyi ewaka mu ddiiro lyange n'ekifaananyi Dr. Besigye yekiri. Ne muzaata I value friends. Okitegeera. Bino ebyobufuzi Dokita era akyogeddeko nti nze ndi musayi gwe FDC. No, omusayi gwe gulina kubeera ki? Ensi gye bayita Uganda. Yogere, kati nze natambula mu mbaagaliza birungi. Bwe bali ensonga yo mu State House banyanirize, bwe ndibasookayo nange nja kubakola ki? Baanirize. That's it. Adamu Mulwana aziikiddwa ku kyalo Buziranduulu mu disitulikiti y'e Luweero. Kavuma Ibrahim yakusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah